Allen Cruz gemanya nyongera okwaniriza yonna ena gy'otulabira. Tuli proudly powered by Marus Bridals ate wamu ne Mulungi Tours and Travel. Kakati olunaku olwaleero tuli ku updates za Asiimwe. Mwebale nnyo kubanga ate mu followinga case eno kubanga tugiguse. If we decided ne tugamba omwana ono tumubeereremu, muleke tumubeereremu. Kale n'olw'ensonga eyo olunaku olwaleero lunaku lwa Mande, jjukira olw'omukaaga twabadde mu Yidi and olw'omukaaga olwo tetwalidde Yidi. Nze nalidde kuba nabadde nkakkalabya naye ate Marus ne Fred tebyagenze bulungi, tebaalidde Yidi. So bagenda kutwongera updates ku balwadde bali batya kuba olunaku olwa Saturday bankubira ne baŋŋamba omwana baamutwala mu ddwaliro ng'ali bubi. Omwana wa Asiimwe bamutwala mu ddwaliro ng'ali bubi. So Uncle Fred kasooka ababuuzeeko ne Marus ababuuzeeko n'oluvannyuma tutandikira awo. Balamusiza mwenna abatulaba wena gye muli. Yatubeebaza byonna obuyambi bwe mutuyamba okuweereza okuba nga tulabirira Asiimwe ne mutabani we. Asiimwe ne mutabani we. Tubeebaza byonna bambi bye mugwe obubaka tubufuna yatusaa temukoowa ne tuba tukomyewo kubagamba temukoowa tutaase obulamu bw'abaana bano. Wange bannange mwenna abali abatulaba musiibye mutya muli mutya, tuli basanyufu nnyo bambi obuyambi bwe mutuwadde, naye mwongereera obuyambi tukyabwetaagira ddala kubanga omwana wenjogerera kati Abudu ali ku oxygen ensambya ku Yidi tetwamanya na Yidi gyeri wemme twabuukambuuke wano Alan emme twabuukambuuka okukakkana mmotoka okukakkana nsambya okutuuka ensambya nga buli musawo yenna atufaako nga mwana bamuteekako oxygen paka kaakati ali ku oxygen. Then omukulu olunaku ekiro kyeggulo yabadde ng'amama olubuto lunuma konze kyenavudde nga Fred Asiimwe ndabya akaaba nnyo olubuto luno olwaleero engeri gye batugenda tumulina omuzaayo mu ddwaliro ku Mande. Ekintu kino mukyogerayo nnyo ow'omusawo kati olumaze era agenze nga tali bulungi kati olumaze ne batuukayo okukkakana era nga naye bamuwadde ekitanda. Bamuwadde ekitanda olwaleero era tumulese ali ku macupa kuva we twamututte abadde ku macupa. Omuvudde nga bakamuteeka ecupa mmeka? Badde bakamuteekako ecupa nga 3. Okulya alya, omulwadde waffe alya, naye ekizibu ky'alina kale bw'ateekayo ekyokulya kiba kyagala kudda naye nga appetite abadde ayina singa takomyawo n'atasesema yali badde addamu mangu. Uncle Fred, olunaku olw'omukaaga mwatwala Abudu ye mwana omuto mu ddwaliro. Ki kye mwalaba and abasawo kye bagamba ekirala results tetunafuna results za mwana n'ekirala expenses kuba batugambye ali ku oxygen. Expenses ziyimiridde zitya? Kati ngenda kwanarratinga story okuva ku Saturday kuba tujja n'Abudu nga Abudu tassa twali tumanya Abudu tuba kubeera nti tulobyemu tetuli awo kuba nti tumuliko nnyo amaaso. Abudu yali agenda tufaako wano tugenda kuba omwana nga tassa ne twamuddusa mu basisita wano ku Mangadalene kuba we waali okumpi okutandikirwako ereza. Tutuukayo abaereza ne bagamba tetumusobola ne bafunawo awo eddagala ku sipiidi lye baamukubako misuwa ekisoboza tutambuza mu mbeera gye yali tassa paka wa ensambya ne baturefaring eyo. Tutuuka ensambya koze yali twamutuusiza mu emergency kuba yali bubi nnyo. Abasawo ne balwana kye baasobola ne bamussa ku oxygen ne bakola byonna bye basobola n'agenda ngadde eggulu naye yali akyuse. Ekituufu y'omwana yali agenda tufa kuba olulimi lwali lutuuse nga lufuuse bbulu nga bagamba oxygen yali amuweddeko. Kati awo bwe baamugira n'agenda ngadda mu nteeka wadde yadda mu nteeka akatonotono okusingako nga bwe twali tumugye wano naye paka n'olwaleero akyali ku oxygen tebannamumuggyako olw'ensonga era tannatereera nzisaaye. Baasobola okukola tests ez'enjawulo ab'ensambya baakola as well n'abeeno babadde baakola era olwaleero omulamu engeri gye nzizizaayo era Asiimwe so se wa Asiimwe obedda gwendiko
nga naye bamugamba embeera gy'alimu olubuto olwakaaba biki nga yeetaaga ekitanda nga ali very weak. Ne bamukubayo empiso temperature ebadde waggulu ne bamutandika drip ne bamusaako drips. Era wenviiridde ku ssaawa awo nga 9 ate ne nziruka nno ngende ewa Abudu kuba results za Abudu nazo ezimu zibadde ziriwa eno ku JRC. Ne nzitwala ensambya ebifaananyi ne batondako bye baali baagala results badde baagala ne bagattaganya n'ezaabwe. Naye amawulire amangi gensoose okufunako kuba nali ensiisa gye yali assa twali tulowooza n'Abudu afunye TB. In fact kino tuba tetukyogedde mbadde nzijukira nga abaakyogerako Asiimwe bamudiagonizinga nga alina TB. Kati nga tumanyi nti nno yasiiga n'Abudu TB. Kati Abudu naye ate amalwaliro ekifaananyi bigenza okuvaayo mameti yasobola musiiga TB. Naye ate ayina nje bagiyise batya njerabidde ejjawo oluvannyuma lwa sanemia ejjawo oluvannyuma lwa maama okuba nti alina TB bw'aba amukololeramu abaana abato saniya nkyerabidde bwe nakijuga ndakyogera. Kati wekibeerawo omwana oyo atuuka n'afuna mu mawuggwe gwe n'akosebwa kyekyaviiriddeko Abudu okubeera mu mbeera eyo. Ne abasawo bakola ekisoboka kyonna eddagala lyonna eryetaagisa eritali mu malwaliro netugenda balitutuma netufuluma ewe netulinayo netuligula. Eddagala tulimutugula bweru. Erimu tuligula bweru eddala tulijja olumamu eddagala erimu lyosanga nga lya bbeeyi nnyo nga mudole tebaliyina nga temulina kudduka bweru mulinoonye muligule. Ffe ekikulu ekiriwo nedda kibagambe erisinga era tuligula bweru. Erisinga obungi tuligula bweru batukubira amasimu nti twetaaga eddagala bwe riti. N'abasawo tutambudde nabo bulungi tekuliiko mbeera we beetaagisa wadde nti tukwasaganya babiri kati olwali tukwatagana Abudu eri ensambya ate ne tudde no ku Entebbe Road tukwasaganya Serubowa twamutadde mu private gundi ali mu private wing maama wa Abudu. Kati netubanga byonna abimu tubikwasaganyiza ku masimu bali ne baagala eddagala ne mubanga mulina odituusaawo okujanjaba Abudu ne ono ne baagala neno tukola bwe tutyo. Oli yali ebuziza lwaki tetubatte mu ddwaliro lyerimu. Ekitoobu tabatwala mu ddwaliro lyerimu Abudu yafuna emergency yatugwako. It was a Saturday. Luba wa Saturday okujjako abalwadde ababa babaddeyo babeera n'abadoctors babaayo batono. Kati ate bwe tubuuza nga tutuuse wano ku Mangadalene baatuwa ekirowoozo nti mujja tutwalayo n'omwana ono ali ku emergency ate ensambya already badokita gye bali ku ssaawa eno nsambya yasaana okuddusa omwana ono. Ensonga lwaki tetwamutadde wano. Kati ate olwo ne kisangibwa nti ono yadde addayo okuba nti atandika drugs eza TB erubowa ate we bazuulidde okulaba nti amanyi tasobola asigale ku ki aweebwe ekitanda nga tetukyasobola mwetikka tugambe nti abaawano kuba kati bamumanyi be baamukebere bamanyi byonna kikyali nga tetujja mwetikka ate tumutwale ensambya ate badde mu buto okukaringa ki okukaringa tests of which okuddamu zikaringa n'expenses mpya kuba tojja situla bo bakulaga abasawo nti nno tojja situla byena ate obikutwala eri. Kuba nze ne ku Abudu nnyinako ebimu byembakase nga ndaba bajja kwongera okuba nga batusaba ssente ng'ebifaananyi x-ray biki kuba Abudu eno baamukola x-ray. Kati nga bo baagala bakole eyaabwe ne mbagamba ebeera expense ng'edda ku ludda lwaffe. Abudu olwedde baakola x-ray ye baamukebera ebintu bwe biti ate abasawo bali ready okukola ki otuwa report ye tubyetike tubibawe. Not until abamu bamaze abadokita b'ensambya ne bakkiriza ebimu ne tubitwala ne baba nga tebaddamu kukola Abudu ebyo tests ezimu. So ekyo kyekireetedde okuba nti Abudu ali nsambya ate maama ali ku JRC. So y'embeera eyo naye nga mundaba okusinziira embeera bweyimiridde abasawo bakola omulimu gw'amaanyi okusobola okubabeezawo batereere bajja kutereera. Marus lwe twasemba okubeera wano twaleka omulwadde bamuwadde eddagala abadde amira atya eddagala lye. Eddagala eryo tubadde tulimu buli ssaawa 2 n'eddakiika 4 ez'ekiro buli ssaawa 2 ye ng'obeerawo
bulungi nnyo jjukira nze ntuuka wano ssaawa 2 oba olumuladde nzija ssaawa emu kitundu naye nga ssaawa 2 n'eddakiika 4 waabadde amira empeke ye n'anywerako amata si wakkaayanya ng'ate abadde atujjukiza n'otujjukiza yabadde atujjukiza ng'era agamba abo bashanira gamba maama ssaawa ziri mmeka tezinnawera 2 koze nedda tusulamuko eddakiika okumira ki okumira eddagala ne wano mu comment section bambuuziza nkubuuze lwe twasemba okuva wano tuwali ogambye okwogerako n'abazadde are you talking to any of the parents baparents abazadde ba Asiimwe oba waliwo eyakubiddeko okubuuza omwana ono gye ali atya gwe nga keyateeka taata twasaba Asiimwe ennamba ya taata n'agituwa waagituwa ne tumukubira taata ne twogerako naye taata ye kennyini n'agamba nti baali mu nteekateeka bo ng'abooluganda kale ng'abafamire basobole okutwala Asiimwe wa mu ddwaliro n'agamba naye bwe muba nga mmwe mumwina tewali buzibu tweyanzenge byonna bye mukoze era taata gwe twayogeddeko naye neko lwennyini omwana ne tumutwala mu ddwaliro twamugamba n'agaa bambi nga kalabye kati n'eggulo taata era namukubidde ne mugamba n'abuuza muwala we kati leero yakubye ku makya ssaawa 2 n'ekitundu n'abuuza omwana muzzukulu we n'abuuza n'omukulu ne tumunnyonnyola ne tumugamba n'Asiimwe nno embeera gy'alimu nze ŋŋamba si nnungi era bayinza omuwa ekitanda n'agaa kale kyonna kinaakivudde mujja kukola ki mujja kuŋŋamba naye kati atadde tetusobola mukubira kiro kuba jjukira mu ddwaliro ensambya tuvuddeyo saa zibadde oba nga 12 ate ne tudda ewa Asiimwe eno ku lubowa okitegeera so taata afaayo taata afaayo kuba namukubidde ne mugamba engeri Asiimwe ne gye bamuwadde ekitanda mbadde nsaba ku baana bo ba ku bantu bo bajje babeere ku Asiimwe ne mugamba kati omuntu gwe nali nafuna ababeereko ng'afaayo ku bantu bano ababiri ate kati yali ku ki ku mwana ensambya ne mugamba omuntu we tetujja mumugabanyaamu abeere ensambya taabeere n'eno walifunyeeyo omuntu ko taata n'agamba kale kandabe ku bano abali e Kampala asobola okujja okukola ki bwati waatugambye kati tetunakuddamu kwogerako naye kale tweyanze nnyo taata naye nga sofa mwenga bakeyateeka obuyambi bumala oba abantu basigale nga bakyatuwaako ku buyambi obadde malwaliro gombi obadde ensambya obadde n'eno ku gundi actually nze kyempulidde nga eno ku bagira GRC mpulidde dokita agamba buli lunaku olwa Asiimwe lwabeerawo 9,000 ekitanda kyokka nga tekuliko ddagala kintu kyonna owa Asiimwe basaba 9,000 ekitanda kyokka walungi omuntu owonerawo n'ebisigadde bino ddagala biki ebyo byonna ebiddako ebyo byo tebiri ku ezo 9,000 kakisinziira kiki baba bagenda omukolako biki bye bakozeeko ku ebyo bwe beeyonge naye zino zosookerako ekitanda kya buli lunaku 9,000 so mbadde nkusaba Marus otuwe ku namba yo abatulaba nafunyemu obuzibu n'essimu ya Asiimwe oluusi agira n'atabukamu Asiimwe nga takuwulira n'oleekaana nga tawulira so twakubizaamu embeera netugamba singa ekintu kimugwako ekiro nga ssente ziri ku ssimu tukola tutya so netugamba nti osobola otuterako Asiimwe akasente akatono ku ssimu ye but bwe ziba nga ogamba nti zino za kucaringa hospital bills na biki musindikire Marus ssente sobole okulaba nga ate Asiimwe atira Marus mbadde nkusaba otuwe ennamba yo ojja tuwa ennamba emu totuwa nnamba 2 ojja tuwa ennamba emu gye basobola okukozesa MTN oba Airtel bannange abatulaba abalungi abatwagaliza okubeera abalamu Asiimwe n'omwana waffe ennamba y'essimu eri 0782 60 85
05. Amannya ereeta Nakyambadde Marus era yenze kennyini ayogera nammwe ye mikwano. Enamba eri 0782 60 85 05. Yes, sir. N'ekirala abatulaba mwenna tulinawo abantu bano bali mu malwaliro. Osobola okuba wano nga Uganda woli ng'olinayo ebintu ebikalu by'osobola okukola ki nkulogeza nga pampaazi, engoye z'omwana Abudu talina ngoye, maama we nga yenna asinda kyasobola okuyamba. Osobola kireeta n'okitwala oba okugenda balabako ne mu ddwaliro gye bali kubanga Abudu ali oba mu St. Teresa mu baana wansi wokkiririra era oluyingira n'obuuza Abudu bamumanyi Abudu serebu mu ddwaliro era otuuka muli n'obuuza Abudu bamukulagirawo nti Abudu ali awo kuba awaali we bamujjanjabira ali kumpi n'abasawo we beetoolodde era oluyingira mu St. Teresa bwoti n'obuuza Abudu bakutwala butwazi nti wuuno n'oba obuyambi tubwetaagako. Banne mumanyi nsambya si waalayisi. Twete tusobola kukwata mwana mu mbeera gye yalimu omutwala mu ddwaliro eri awo lityo. Twalina okukwata omwana tumutwale mu basawo abakugu be tukakasa nti balina okuzza omwana oyo engulu. So eddwaliro lye tulimu lya bbeeyi. So banne mbadde mbasaba temukoowa bakwano. Soko wawa enamba abali wano e Uganda nga bali agadde okukubirako obalagirire eddwaliro in case wonaba gy'oli kuba kati obeera Ensambya n'obeera ku Entebbe Road naye akwasizza wakukwasizza abo osobola omulagirirawo. Enamba yange eri 0700814689 eri 0700814689. Sijja kukoowa yenna anaabankubidde essimu era nja balagirira abantu bano gye bali. Nayagala okujja e Lubowa okulaba Asiimwe era nja kubalagirira waali e Lubowa. Naye bw'oba otuuse e Lubowa in fact mu private wing era n'obuuza n'onoonya Susan Asiimwe bajja mukutuusaako era obujja mulaba. Bambi temukoowa bakwano naye mwebale nnyo mwebale dda kuba na mutima mulungi. Omutima ogwo Katonda gw'ayagala. Kale Marus olina kyoyagala osembyayo n'oluvannyuma ndowooza tusiibule abantu baffe. Marus Bridal Center bannaye temumwerabira mujje tulina ka offer abagole okuva mu mwezi gw'omusanvu paka ogw'omunaana osasula miliyoni zo 2 n'ofuna engoye z'omugole 3 n'ofuna eza metron 3 n'ofuna ne seti 3 ez'ababuuza. Marus Bridal Center asangibwa ku Anet Plaza first floor F11. Ate era nga yessenga w'abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi gwayagadde okubuulirira otebenkere mu makaago gw'omwana abadde ayina omuzannyo ng'ogenda eno n'eri mukwano tereera tuula wamu era naawe osobola okujja mukwano ne twogeramu mu nsonga zaffe ezo nagaa munnaye tereera tuula wamu. Ensi eno nzibu ebintu mubiraba byatabuse abantu balwadde oyinza okuba nze nange ndi mulwadde nga naawe ali eyo oli mulwadde mukwano tuula wamu osobola okubeera ng'okyali mulamu era nga kyekimu mikwano era nga nze y'omu Senga Marus mikwano era nga nsangibwa ku Anet Plaza second floor S11. Aneetaaza osobola okungula ku namba zange ez'essimu eri 0782 60 85 05 oba ya Airtel 0702 60 85 05. Kale Uncle Fred olina byagala okusembyayo? Ebisembayo nsinga kwagala kwebaza abasawo bonna abalabirira abalwadde baffe okuva ku JCRC abasawo bonna mwenna bwe mbayita abasawo mbayita n'abamaama bange kubanga mmwe mulabirira okutubeezaawo nga tuli balamu. Mbeebaza mwenna n'alimenya esse kino buli omu naye sijja kubamalayo. Mwebale nnyo omulimu gwonna gwe mukola okubeezaawo Susan okubeera obulungi ne Abudu n'abasawo ab'ensambya mwenna baddokita mbeebaza mwenna okusiza ntandikira ku Dr. Sauya eyatukwatako mu kutandika nga okutaasa obulamu bwa Abudu. Weebale nnyo weebale ddala kubanga tukukooya okukubira essimu eno n'eri okutumanya ne Abudu bw'ali ne tokoowa
mwebale nnyo mwebale ddala sijja bamenya mwenna baddokita b'ensambya ne mwebale nnyo mwebalire ddala bye bigambo byange bye nnyina. Cruise exclusive gwe mukutu tusinziira mu ggwanga Uganda ne tulyoka tukuweereza yonna gy'oli. Kale okusitula ebitone by'abavubuka n'okuyambako abavubuka abali mu buzibu nga bwe buti nga bwe tuli mu Asiimwe kyo tusinga ate okumanya. Kim kwali bulungi nnyo ku kamera, Sharif naye waali bulungi nnyo, tiimu ne tuba nga ate awo nno ebintu tutambuliza ddala emirimu egyo bulungi nnyo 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 nnyo. Abantu abali eyo simu yange mpereza ku simu yange abaana ba wano mundete ku simu yange buno obubaka mubwetaaga. Buli ali e Uganda, ali mu Middle East, abali mu Africa nga waaplayingira green card, waaplayinga green card bino ebyokujjuzamu ku internet bibanga bya lottery, ndowooza aba-applyinga mubimanyi bibaawo buli mwaka. Waliwo omwami akugamba nti bw'oba wafuna green card, mumpulirize bulungi, bw'oba wafuna green card naye nga tomanyi kikiddako, nga watryinga chances zo n'ofuna green card naye nga tomanyi kikiddako, ankoddeewo mu America akugamba mukubire ku +1857 24 65 59 1 +1857 24 65 59 1. Tatwala bantu mbw atwala abantu mu America nedda. Sagala mukubire mugamba Land Cruiser yatugambye twala abantu mu America nedda. Wafuna green card nojjuza chance nekwata America negikuwa netomanyi kikiddako, ye akuyamba n'akuteramu mukubire mwogere ajja kuyamba akuteremu akasente. Talina sente za kusaba wano, talina sente zo zayagala, but bw'onaatuuka mu America ng'oli genuine n'okola ojja musasula mpola mpola. Mumukubire bamuyita nkoddeewo, ennamba yeeyo gye mbasomedde. Kale njagala okuba nga tonakola leero mbasiibulira no muse bulungi mweraba.